wevale kusima kushona yankoze bwati mhm obome dolna wevale kusiba ami owangu dawadi no jaku stage abantu bagala okumanya category kijo owangu dawadi kijo bakugonno mode ko tebulide okay my husband's wife ye film yange yakasemba yo jenaka fulumya ye wangu the best screenplay olugero lwasinga okutegekebwa obulungi nze nabadde nalwo iye owulidde otya toyinza kukinyonnyola kiba kizito kiba kinene nnyo kubanga bobadde nabo mu kategori bonna baba babadde n'olugero nga lulungi nnyo nga tomanyi oba yeggwe oba be bali nga mwenna mulinga abenkanankana naye kubanga jury ba judges basazeewo ne bagamba nti luno lwerukize endala kikulu nnyo oza byankizo kyoba bisa nyizo ki oba biki bye waportrayinze mu lugero olwo ebirufudde nambeemu byonna byennasaamu ebirungo nateekamu nga njagala bibe nga birungi ddala nalusaako amaanyi mangi n'ebirowoozo bingi era nga mmanyi nti lugenda kusanyusa abalabi lwabasanyusa era eno si yawaadi esoose twafuna ya Pearl International Film Festival era ye firimu yemu yatutwale Nigeria so lugero lulungi nsanyusa okubanga balu recognizing okay bw'obadde ku stage ogenze n'ogamba nti bulijjo tosiimibwa mbadde mu kuwandiika mbadde sisiimibwa ate nga ndaba mpandiise nnyo ebirungi nze nawandiika okuva ku nsi itaano for screen, I've been writing a lot. Tendo Sisters, I've written Jero's, I've written Anything But Love, I've written movies, Zilinganga Musanvu, Oba Munana, Oba Mwenda, Oba Kumi. Naye nga mbadde sifunanga recognition ya screenplay. So it is amazing. Nsanyusa nnyo Ikon Awards okubanga yazudde nti ddala mpandiika bulungi kwe kuwandiika kwa okusoose n'owulira tukulabye obadde oyagala nakaaba are you sure no we nsanyuka bwe kityo bwe kifaanana emotions ezange zivaayo nnyo nga nsanyusa okay wali okapate akakutenya abantu omubabiro woyitidde erinnya ly'omukulu musanyuse bino saatandise jjo biwandiika natandika okuwandiika dda era mu kutandika okuwandiika edda John Sekagawa was in my life so being in the house it was worth it okubeera nga mpita erinnya lye okumwebaza okuba nti ntuuse ku kino kubanga yali mbulamu bwange mu biseera we natandikira okuwandiika ennyo nze nawandiikanga emizanyo gya free talent kati obadde oyagala naye bamusiime sike nze mbadde musiima si mmwe mbadde musiima nga nze abantu nno babyanguyizaawo nti kirabika mazeewo naye nga temulina byakkola kubanga bwobanga ekigambo bugambo ekyo kikutuusa eri obeera okoze bubi mwambye ntya mwambye nti mu lugendo lwange olw'okuwandiika abantu bano babaddemu nnyo era nga y'omu ku bo mu kuwandiika kwange be mbadde nga nkola nabo naye mudoza mwagala birala ebirala nabyo tubyagala mubireke bambi mubireke tumakinga naye mutabani waffe gyali mulungi gyali mulungi kale bambi mwebale nnyo mwebalire ddala.